Yes, the best record attendance ever. Nikode chasinze yo wano ku Lugogo. Obusinje eri abanankole, obusinje eri abasoga, obusinje eri abaganda, obusinje eri abacholi, obusinje eri mwenna mwenna okuva mu regions za Uganda ne Africa at large. Ono a record ekyasinze okukwatayo Lugogo kirize yindi yakikubye record attendance ya Lugogo ekyasinze bukyanga abayimbi batandika okuyimba awakana leta facts zo peace be upon you.